propaganda atambule no nti mze yabadde atiisatiisizza okuddiza America abafagaani baayo soyinga Bobi Wine ajja kituufu taina nawe abafagaani benyini engeri gye babaleetamu gwe mubuuze babaleeta batya bamulage bamugabugambye abo tubaagala awo nti kaali mize It is the final channel B in the know. Bobi Wine agobeddwa agaaniddwa okuyingira mu America. Litugamba chichi liegulire eri ku social media. Bobi Wine agaaniddwa okuyingira eggwanga lya America. Ba propagandist ne batandika. Kyekyo fe kye twabagamba. Bobi Wine yatugamba alina connection mbazungu. Naye nga bamuganya oyingira mu America. Abajaganya ne bajaganya. Ani atandiko teka bwe kibuzi. Okimanyi ti muzeyi kasita yakkiriza bwati okuleeta wano abafagaani. Kitegeeza enkolagana ye na America nungi nnyo tebayinza kukkiriza muntu amuvuganya. Ne ngamba yiyi. Bana Uganda nga mulina ebigambo. Nga musiba ebigambo. Nga mukasuka bigambo. Bobi Wine avuddeyo n'awandiika ku mukutu gwe. Era nga essaawa eno ali Uganda. Teyatuuse mu America gy'abadde alina olukuŋŋaana olwa diaspora connection. Engo mukuru Kapalaga. Kapalaga yali kyali wange twakolanga naye. Bwannyonnyodde. Bobi Wine ekyamuviiriddeko obuzibu. Kubeera nga yagenze e South Africa. Atenge South Africa. Ensi eri America yagiteeka mu red flag. Nga Uganda we baagaanako lumu. Uganda okutwala abantu mu nsi yonna. Nga bagamba ssenyiga omukambwe ali waggulu. So South Africa. Bw'oba olaba international news ng'ovudde. Kuzino news zafe ezada final channel waliyo choinzo gamba anti international news TV ezo ngazari gezira BBC CNN South Africa wade bagamba waliye chikacha senyigo mukambwe owenja wulo a new variant ya senyigo mukambwe sa America nejiteka mu red flag eze nsi zota inza kuberamu no ingira America nga tomaze kuumula mu weeks 2 kakasa oba akalwadde wakafunye oba te wakafunye mujukire ifananyi bya Bobi Wine ngali mukomera je wasibira Nelson Mandela kukazinga ko Robben Island kati bwatyo yabadali ku lugendero ogenda mu America yakomye kata Doha ne bamugamba sebo togenda kulinya nyonyege na mu America kubanga olino quarantine nga olino kubera mu isolation for 14 days before you proceed to America if you have been in South Africa because it is a red flag country as it is a red flag country on the American list. Uchitegira. Ense ezo zota inza genda mu. Ngovude yo direct. Obanga toweze zana kukuminanya. Okuvari wa vayo. Okaka siza dada that you are safe to enter America. So, Bobi Wine cheche chimuganye. Bino mbade mugamba. Teataba talibani. Abafagani bali wano. Ate Museveni akola gana nyo. Yagambi okudiza abafagani. Na yaba ntubali nebigambo. The President Museveni yagambye. Senga Bobi Wine ayingira mu gwanga eryo. Enkolaga naye yange na America nja kuba njijeo kuba Bobi Wine ansuka jiza nyo. Nti era n'abatalibani bamwenja babadiza. Ebyo byonna nga bigambo biri ku social media. Ekituufu Bobi Wine abaddeke South Africa. Ngaye mujukira ompira gwa Brazil na Argentina. Gwasazibwamu mu kisaye wakati mujukira World Cup qualifier eyo. Yasazibwamu olw'ensonga. The England yali ku list eyensi ezirina ssenyiga omukambwe wa waggulu. So nga ogende Brazil. Teba kukiriza paka ngo oya isolate nze for 14 days. Argentina nereta basambi bayo, Brazil abayo nebaleka. Omupira bagusamba keda chika, ntono polisi neguiwa. Ndoza mutegedde ku bintu byasenyiga bino emukambwe. Tosobola gamba mbono tenze ndi Brazil atendi Argentina. Eteka liba lyasenyiga. So Bobi Wine, newa kubadde, aina connections nyingi nyomu America. Nebaloya na bichine, diaspora community nga ya manyi nye ya NUP. Mu America kibaddete kisoboka kuba munaye baba zungu eteeka libateeka tebaligomya tebaliweta tebalichika paka nga waisewo weeks 2 Bobi Wine wali bayagadde okudda mu America ajja kuddayo wezibate zinayitawo adabu zaye nakunya okay adabu zaye nakunya okuweza weeks 2 naye kati ndohoza wezidawera weeks 2 nga avudde South Africa nga mulamu bulungi ali sobola okuddamu n'alinya n'agenda mu America. Ono ebo ali Uganda kati wetwogerera. Yaze
you know abadene na engagement na abantu abo mu diaspora benja ulo na emu kuzo yali South Africa. In South Africa je abade unfortunately twalete tumanyi nti ate America ya jimiusa bobo badeke South Africa elimu ready wano oyino quarantininga for 14 days natona ingira US echo bachi mugambi de kata nga kui migration neva mugamba anti yabadeko e South Africa of course records ziba ziranga either a quarantine ingire mukata for 14 days wezigwako ari okay yongereyo ate 14 days of course wezigwera konga event lewedde of course ngabuli job wagamba anti struggle teri kuchakula nyingo omuntu obakapalaga ngo muntu wabula struggle eriku fefe nangaba na Uganda romu abera chakula nyiwali so kati chakula nyiwano wali yenze honorable chakula nyi president omulonde abadde aina okwogera ko ne bana Uganda ababera waweri wa Uganda ngabega tira mu diaspora so bana Uganda abo bategese omukolo Gwaita Uganda Action Day ogenda okutandika olunaku lw'enkya olw'okutaano paka Sunday. Omukolo ogwo honorable Kyagulanyi abadde alina okuba ng'omu ku bannayuganda abagubaddeko. Wabula ye n'alemererwa. Naye omukolo tegubadde gwa Kyagulanyi gubadde gwa bannayuganda. So omunayuganda omu alemereddwa okutuuka naye abalala bonna bonna weebali era omukolo gugenda genda maaso. Yeah, so ye chabadda inokola kubeerawo nga president abanayuganda kwe baalonda ayogereko nabo ate oba olyawo abayimbire namuko ku nyimba naddala ezo eza struggle kyekyo tukimisinze naye nga information yonna naye kenyininyine tugenda kubeera naye olwa technology of course ajja kubeera ku Zoom. Okay. So buli kitabada agenda okwogera live agenda kyogera ku Zoom. Okwasasuza my friend, tetulinawo hoteri yaffe. Hoteri eri very expensive okoleramu ebintu ng'ebyo. Wano tetulinawo byuma byaffe. Buli kimu kyonna kyonna kyakusasula wano sebo mu ggwanga lya America. E Uganda simanyi. Kati. Okuba nti nno buli kimu kyakusasula ate nga tewaliwo muntu alina egyo mitwalo gyakubisasula kati bannayuganda bennyini beekolamu omulimu ne bagamba okay kiki kye twetaaga nti twetaaga emmere ey'okulya for example ku dina ani anaagibagabula nti twekolemu omulimu buli omu aleeteyo sente bwe ziti kiki ekirala kye twetaaga eryato tutambuliremuko Yee, kati eryato lisobola tusaba sente meka nti buli muntu bamujjako dola 15. Bwe tuteekako emmere ziba meka nti 18. Kati abantu abasobodde baleeta 18. Okitegeera. So si nti nno abantu abadde basasulira concert. Wabula basasuli bakontributingira omukolo. Kubanga gwabwe bonna bonna. NUP terinayo bank account mu America. Ntine esente zaayo ziri awo n'olwekyo kejja okwo etegeka emikolo ng'egyo wabula bannayuganda bennyini nnyini be beekolamu omulimu andatis Kapalaga engeri gye beekolamu omulimu Kapalaga omukolo gwe gumu ogwo gwe kuli n'omuzannyo gwa muvaala mu badde ogenda okuzannya ng'omwana oyo kayimba namunyiza edda egundi Kati Michael omuzanyo gwa mbaala guliyo November ate muzanyo gwa mbaala nzizanyanga Freedom Fighter ato gayo zanyanga kabedi era bajja kusimu Michael nga tonatujjako propaganda atambule eno nti muze yabadde atiisatiisiza okuddiza America abafagaani baayo singa Bobi Wine ajja kituufu taina naawe abafagaani bennyini engeri gye babaleetamu gwe mubuuze babaleeta batya bamugambye abo tubaagala awo nti kaale muzeeyi
Nae Michael ngo tusibula. Embera eliawo abantu bakitegedde era obango batunulide wetu benyamide mu ko bakitegedde kweche kigena mas. Ine kituse ku mukulembeze wabo. You can't dismiss amanyi gaina nga president omulonde nga you know nga ngo deko kuba ntino e Bobby Wine. Kali ate chagulanyi wa nyo. So abantu abadde bamwesunze. Era kibeera disappointing tusobola kijjawo naye ate abantu era bakitegeera nti tewali wakibaddeko na control. Probably we overlooked twaki overlooking nga ne tutatunuulira South Africa South Africa bweri mu America kubanga you know byali tebirina we biconnectingira naye buli omu akitegeera n'agamba okay you know so ebiseera ebisinga obeero oyiga every time n'ogamba okay probably next time is coming omulundi ogudako lwanajja wano tulina okusooka okwetegereza ezo zonna zonna details okay kozi otugambye omukulu Biden yagamba ati omukulembeze ku Afghanistan yamugamba abantu balaba yes sir bate njalo batekawo oba Koye. Oh ya garazi we Mary mo Mombasa. It is the final channel B in the know. I'm out for now.